Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KKTV. Kakati lwaki batumalira ng'obudde mbu babuuliriza Parliament yajja, baminisita ne bajja, kimanya baani ne bajja. Okujjako nga polisi waliwo ebipangisibwa tusobola okusasula. So n'olwekyo katugezeeko okulaba nga tufuna okutaasa obulamu bw'abantu naye ng'embeera ogiraba abantu. Waliwo ebintu ebipangisibwa. Mayor, briefly in English, what has happened? What's happening at now? Chairman,
Thank you for subscribing to KKTV.